Weewaawo. Akati mukyala ggwe ow'embogo ogambye nti wafuna obubaka nga ssengaawo akusaba lipooti, naye ogambye nti wali wakoze bubi. Kati naye n'omugamba lipooti tebannaba kuzituwa. Kati ssengaawo n'akugamba nti mpa ensawo yo. Kati n'omuwa ensawo ye, ensawo yo, kati awo n'omulekawo. N'omulekera ensawo eyo n'ogenda ku muzikiti osaale. Kati ogambye nti wewabadde ova ku muzikiti oba bwe wali ova ku muzikiti mu bubaka bwo ng'ojja ku kkubo n'osanga obutula. Kakati obutula obwo nga oyagala obunoga obutwale babugereke ku mmere era n'onoga obutula n'otandika okunoga obutula ku kkubo awo. Kakati kyewavudde wajja omukyala n'amugamba naye ggwe olinda tumale kuteekawo kapande okulaga nti twabagaana obutula obwo oba tetwagala butula obwo. N'ogamba ntegedde. Kati obutula n'obuleka n'okwatawo bw'okutte ogende obuteeke ku mmere. Wagenze okutuuka ewaka nga ssengaawo si munyiivu mulwadde era wasanze ajjula. Ndowooza ng'ali mu kusoosootola mmere nga gye walaze oluddeyo nga si munyiivu munyiikaavu. Kati ssengaawo kyava akugamba ng'oluddeyo ne mutandika okwerumaaluma. Kaakati kyava akwata ndowooza essaaniiko ly'emmere eryokya n'atandika oddikwokya. N'alikwokya n'alikwokya. Kakati n'omugamba naye mukazi gwe lwaki onkyojjanya? Lwaki obeera onkijjanya buli w'obeera? Lwaki obeera onkijjanya? N'owecwacwana nnyo nnyo nga naawe ky'ova okwata ekisiki ky'omuliro n'okimuteeka mu ngalo. N'omugamba lwaki onkijjanya? Lwaki obeera onkijjanya nga buli budde? Akati ne wajja Maria mu ndowooza engeri y'omukutaasaako. Ndowooza nga yandibadde nga mukutaasaako n'aba nga amuggyawo. Era ggwe n'osigala nga weenyoolagana naye nga lwaki onkyojjanya kati awo n'ozuukuka. Akati nnyabo obubaka bwo buno, ssengaawo atudde mu bitundutundu bibiri. Ssengaawo atudde mu kitundutundu ky'omuzimu jjajjaawo. Ssengaawo atudde mu kitundutundu kya maama Nabuzaana. Aa, atudde mu bitundutundu bya mirundi esatu. No, ajjidde mu bitundutundu bya mirundi ena. Ssengaawo abadde akusaba lipooti. Ajjidde mu bitundutundu bya mirundi ena. Ekitundutundu ekisooka azze nga maama Nabuzaana. Ekitundutundu ekyokubiri guzze nga muzimu. Ekitundutundu ekyokusatu azze nga maama Naabawanuka. Ekitundutundu ekyokuna, ekitundutundu twogedde bina, ekyokuna kangira nkinoonyereza. Naye nga muzimu, maama Nabuzaana, maama Naabawanuka. Ebitundutundu bisatu byambadde omuntu omu. Kati kankulage omweso bizze bitya. Kakati ssenga waakusabidde ensawo, waakusabidde lipooti. Lipooti kwe kulaga ki ky'olinawo. Mu mutima gwo obadde omanyi nti nakoze bubi naye nga lipooti tebannazibawa. Nakoze bubi kye ki? Okimanyidde ddala lubaale akubanja naye ogaanye okusalawo okutereeza ensonga. Ekyo ke kali nti nga mmanyi nakoze bubi. Nga naawe ku maaso oswala omanyi nakoze bubi. Ke katuntundu kano lubaale akubanja naye olemye ogaanye okutereeza ensonga ate emyaka gigenda. Biseera bya lubaale biyita. Kati bakugamba wa w'otuuse, tulage w'otuuse alipoota. N'ogamba nti alipoota tebannazituwa. N'agamba kale oba tebannazituwa mpa ensawo eyo. N'omuwa ensawo eyo mu bulungi n'okwata ekkubo n'ogenda ku muzikiti osaale. Omuzikiti mweso. Kabaka Ndawula akuyita mweso. Bagamba okugenda okunoonya ensonga z'abajjajjaabo naye kabaka bo waggulu ye Ndawula ye nnyota mw'otambulira. Okitegedde? Mweso. Kakati bw'ovudde ku muzikiti okusaala mu kkubo obadde ojja n'osanga obutula. N'onoga obutula. Omukyala n'ajja n'agamba naye tunaamala kuteekawo kapande okulaga nti obutula twabubagaana. Tumale kuteekawo kipande. Lwaki temuva ku butula? Kakati omweso gwo kye ki? Toddangamu n'olya obutula bukakaayira, jjajjaawo tabwagala. Toddangamu n'olya ekintu ekiyitibwa entula, jjajjaawo takyagala. Ogwo nagwo mweso. Oteekwa okuba nga mu kika kyo mu butula obwo bubawoomera oba naawe nga wabulyako. Jjajja wagambye tobulyanga. Okitegedde? Kati awo onoovaawo. Kati Ne weeyongera mu maaso, bw'otuuse mu maaso osanze endowooza ssenga wo ali mu kujjula, naye nga jjukira obutula buno bwadde bwakuteeka ku mmere kati nga giwalaze okusaala oluddeyo. Kati nga si munyiivu munyiikavu, alabika yakulinze dda n'akoowa. Kye ki? Kye kitundutundu nti ogaanye okusalawo mu lubaale okwezuula, naye ng'okimanyidde ddala oliko empewo. Wafuuka musu gw'ekanyanya, bw'ogenda todda waka, bwe wagenda tewadda, bwe baba abasajja wabafuula kika kyo. Okitegedde? Wafuuka musu gw'ekanyanya, weefudde nampulira zzibi ku mputtu kw'otudde, naye ng'okimanyi ddala lubaale akuluma, ate obudde bukuyitako n'emyaka. Ndowooza lubaale onoomala kumulisa okutereeza lubaale, ndowooza onoomala kwengera. Kali kye kitundutundu mw'osangidde ssenga nga alabika ng'asoosotola emmere. Kusoosotola emmere kye ki? Kwe kugenda okulabika ng'otereeza empewo z'abajjajjabo, bajjajjabo ne bakusoosotolera ebyama byabwe. Okitegedde? Kati tabadde munyiivu munyiikaavu, akwatiddewo essaaniiko ly'emmere eryokya n'alyoka alikwokya. Okitegedde? N'alikugenza okulaba ng'olubabu lususse. N'omugamba naye ssenga lwaki onkyojjanya, mukazi gwe lwaki obeera onkyojjanya? Ke katundutundu k'okujja okulwanagana n'empewo, okuggyawo obusungu. Kati akatundutundu k'okwokya essaaniiko kali mu kitundu kya jjajjaffe Kiwanuka. Bw'oliba otandise okutambuza ensonga, olisooka kulwanagana n'amatwale ga jjajjaffe Kiwanuka. Kiwanuka y'alisooka okukwesimbamu, y'alisooka okukutagaza, y'alisooka okukubuzaako obwekyusizo, era olisooka kubukutira mu matwale ga Kiwanuka, olisooka kubukuta na nsonga za Kiwanuka. Keeko nti n'ensanga ng'ajjula naye ng'obudde bumpiseeko. Okitegedde? Ng'obudde bumpiseeko. Oba onfuna? Gy'oli obudde bukuyiseeko, by'oliko obudde bukuyiseeko, gy'oliko obudde buyita. Ojja kugenda okudda okugamba nti weezuula kwetereza, ojja kutuukira wakati mu bibonyoobonyo, ojja kutuukira wakati mu miggo. Okitegedde? Lwe lubabu lw'essaaniiko. Osanze alinga asoosotola, alinga ajjula, naye nga si munyiivu munyiikaavu, nga ekyokuddamu kiri kimu oluddeyo. N'asooka kubabula essaaniiko, naawe tosiba zikweya. N'osooka weerwanako n'olyoka omubuuza lwaki akukijjanya, lwaki akumanyira, lwaki akulemeddeko, lwaki akulemerako, lwaki onkyojjanya buli w'obeera, naye mukazi gwe wambeerera kibi biki. Ke katundutundu k'okulwanagana n'ensonga ng'otuuse mu bitundu mw'olina okutereeza lubaale, tugambe lusozi, tugambe lubiri, tugambe embuga, oba ogenze wa musawo. Ke katundutundu k'okwerwanako, okulwana okufungiza engoye. Kati okufungiza engoye ezo kye ki? Naawe obaluse lumu n'okwata ekisiko ekibadde mu kyoto n'okimwokya mu ngalo n'okola ki? Kye kitundutundu ky'okulwanyisa omusambwa. Kati ne wabaawo ajja kumukutakkuluzaako n'osigala ng'era obusungu bukuli bubi, essungu likubinoga, lwaki ssenga onkijjanya, lwaki mukazi gwe obeera onkijjanya biki? Mariyamu wajjidde. Era Mariyamu y'omu y'ono ayatula ekitundutundu ky'eno nti ne ŋŋenda ku muzikiti okusaala. Ogwo musambwa mu katuntundu akajjajjaffe Ndawula. Kansubire nti obubaka buno obutegedde bulungi. Obubaka buno bukugamba kufuna ssalira, kusalawo, kwerekereza. Ebyensi tebikoma, ssente tezikoma, emirimu tegikoma. Omuntu afuna bufunyi stop mu bulamu bwe, nawe kati kaŋŋende nkola ekirala. Okitegedde? Okwewala ebiyinza okuddirira, kubanga ndaba obusungu bungi nnyo obuyinza okubaawo wakati nti ne bw'oliba osazeewo okutereeza lubaale, emisambwa girisooka kukubanga nga tegikwaniriza lwaki ozze, wabula girikwaniriza na miggo. Kansubire nti otegedde bulungi obubaka bwo buno. Weewaawo, yenze Omulangira Jjuuko Munnabuddu.